Indubiso. Indubiso. Omutambizi yayindidde akadde kano kennyini nnyini kali Amina wanji sebo salamu alaikum walaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh jebaliku kale sebo naye jebaliku sebo mpereza message inga ya kupapa nungamba anti mwami kadima tosura nkubira kati manange mwami kadima webali kunkubira ko nengamba kakubire nzuno webali redala sebo amina amina kakati mwami kadima nsonga yange ya mwami wange mwami gwenina mwami kadima sima ina kumanyo vanga mboba chichi kubanga kukuliranga mwami kadima umusajja mwagala na hebi akola mwami kadima sivitegera iso kila dala umusajja kastafu na kubwabu webuti hebi ntubio mungubio nanga abitunda mwami kadima siti nimba tewaliche nina mnyumba tewaliche nina mnyumba nechitanda chetu surako unako urwalira wada agenda chitunda buri wagule chintu chona na chiteka mungu kastafu na uwavu ngecha chitunda ya gula tv na jiteka u kastafu ya guwa mwavu ya na chitunda ya ntebezo nazitunde nazimala u pili chintu chona chona tenga tewali nsongaja kugamba nchova yeno uomu gamba kuna umneni yako nga kudamu uvi nga sungu wala nga kugamba yomba hati utategera luachia yomba kuba sigamba nti oba obwavu bwe buyinza okuleetera ekyo Amina mwami kadima nze omusajja mmanyi na kumanya Amina wanji mwami kadima omanyi bagamba kyoyina kyekikununula anti kati atunde nga ndaba gyabitwala naye olwaleero mwami kadima nkugambye kulwana kati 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 atumize ekitanda lindako mwami kadima lindako nkumalireyo mbadde ndyawo abavubuka ne bajja kujja bakozesa amaanyi mangi kuyingira nga baddidde ekitanda kyonna bakifuluma kunze nti ate ekitanda mukitwala wa nkozesa amaanyi mangi nnyongeza okulaba ng'abavubuka bakambo bazibu paka ye mbalwanyisizza ne mbagamba temugenda kitwala ngenda bayitira poliisi kyokka senkulu ye taliiko atumye butumi ne tivi baagitwala yali yakagireeta n'agitwala kati munju naasigazaaki mwami kadima kati munju oyinamu ki munju tewali kye nnina okuleka ekitanda era ku luno kye nnwaniridde buli kimu kyonna yakitwala blender zonna yazitwala entebe ze zasookera ddala entebe ze zasookera ddala buli kimu yakitwala tewali kye nnina mu nnyumba sideboard yagitwala omwinamu abaana tivi yagitwala omwinamu abaana mwinamu abaana babiri badda wa myaka ena ne mumbejja akaana kafa akakulu ka myaka musanvu naye mukulu kadima mpulira nga omusajja oba kiki ngezezaako okukola buli kimu kyenkola ngezezaako buli kimu nali omusajja tawulira buli kimu akitunda ye olugwa mu bwavu kati wemusula mupangisaawo oba wamu tupangisa yali yakagula poloti n'agitunda mu wiiki bbiri kyokka ekisinga okunuma mwami kadima ne sente ze yagula mu poloti nyingi okusinga ku sente ze yagitundirako bamuwamu ku sente butono mwami kadima mpulira nga omusajja oyo wandiyogeddeko oku naye kwegayiridde taata yogerako ne bba wange yogerako oko naye omusajja ayitiridde okutunda ebintu tulyekulaakulanya ddi kati ekitanda fainale bamaze ne bakireka ekitanda bakirese mmaze kulwana mwami kadima mmanyiddewo oba wajjira waneeno ng'akitwala kuba abavubuka mbalemesezza babadde atumye bawo yaani bamuyita bulu mwami kadima bulu oyagala okwogerako naye sandiyogedde naye nyamba buyambi oyogere naye kamukubireko ongezeeko mukwa neyanziza ssebo neyanzeege kale tovaako katuwulire oba katulabe mwakulu nga takwata okay kankupe kweni ya Airtel
chiga nyendoza tunamuno nyencha tulabe nga bwe binaba kubaka dikale kanga kagenze namanje mu magezi cyo mchara omchara bona gamwera dalencha it's okay so we're going to tujja kudamu tukubira omwami tulabe it's okay kubanga oli chakute tukali namanje omwalo mu magezi chi ali usawa zino nga agenze kiwa boyfriend we okumula bako Mwa magezi nti waba mwaga demonda mwoti magwe ye ise bulungi nyongo omuntu yandi yagadde okubeera naye kuba mbandoza nti echi echimu dating so musajja oyo kubeera nga batandika family amufumbire yes no akole chategedde ku waba afumba techina mtawana kufumbira boyfriend wo waba longoseza wo babera anti ono yagamba nti nze emirimu ejo sijja jikola kuba siri mukazi we tampasanga kati kadi makumiri mujino ajasika ufriend ayingira obuyingizi kumiri mujino je tukola ulaba jine ja radio tuina u probation okugeze sibwa kuba kwa miezi esatu tulabe nti na maya njona naso tukolere miyaka emirala musanvu kati okugeze sibwa okumuba nondira nti oo katumwele didalo omulimu kati oba probation girlfriend eba probation okuze nye na kuzino ne miyaka njajo mikuru pira ganyo miaka na jomi kuru basnange asatu mwena ulimbo inana mwena mweta kari nkuma wane nyimba kumina bile singo kubanga zote amagezi gawa wadiba na wala mga tuwale na dalaba wala abato bambi abatandike bintu bintu kubafetu abasoka yu aline tuchukuba ngabo chivulira yenze kadima inza ni mayanji nange anko kabo son of nakabulu from the way usule mubele burunji mwena ba ha ngude kamotoka kali mko isukunda simanyo basanga bizoba zinchamu zifunye musoko oba muri mwejadu hey mwe mukola chimu motoka abo msaja uli afutuse kwa kwa mau aha kati gwenyavu ingilio kajogendo kumpona ngoluvude kuntobo ono mvuka msinkanye mutu mbadde ndiko ono mvuka na nkubire simu na kugamba chi na ngamba pakinze walinga kugete wafe kogwi nenzija hey kati boze no kola navuge motoka na simbra navuge motoka ngatumanja kutwala ne mugamba kati ontwala koye tugenda kukafakali chakali safe kunyumia mbu nyumia nawe ee chitegeza mbade mebasenaye direct mbade sebasenaye direct laira aga katonda mukuru tachikoze kati mbade mukorachi just kanchi ite unga wakula romancing kati njaka lombulile ono mbuka ya kusanga wakujo kwe gomba nga tugenda kuzike na nesi bako mbade mulabagana uba neda tulabagana ne mukorachi just ne tunyumia wati nenga seba kanga konaye kakati njaka lombulile amazima umusaja wenzijide afu mtu semisindi abada kurachi abada nebaseko wati atia wati wengo kurachi nganzi jemwe mpali kari kilabika wa yagala kuhuza nisabiza niso mfude kana katu katingina kutuwa kupolisi direct ya mbari ngezo tugende kasawazi njambo ya ngezo tugende nange nchitia kari chichotia wa mgenda tuteka kuledio hii ngabachi siku tuwala yo bude buno bugenze wakanyeno kufajoli eh kati furume mwono katugende kutuwa kupolisi tajamgwe nsasira ngambia furuma tugende tate tugende fena wali mhm hotani so genda kunsongi zengulabe mundeke haya basi